Okutya bagamba kubaawo, naye kirungi nnyo okumanya wookoma. Nja kukuwayo abantu bano wammanga, tomalanga gebeeriraanya nga towamanyi nnyo. Namba emu, omwana akuze ne bakadde be bombi naye ng'akulaga ali anulule tabuulirirwa. Teri muntu asobola kuvaawo n'atereeza mwana oyo. Omwana wawaganyala ng'alina bakadde be waka n'asigala nga muwaganyavu. Akakyama amamera tekagololwa mu bukulu bw'okagolola kamenyeka bumenyesi. Gwaze mu bulamu bwo oluvannyuma tolina ky'ogenda kukola. Nja kukusaba bw'oba olinamu ku budde oyo omuleke agenda onoonye ku balala. Namba 2, omusirikale atayambala yunifoomu. Manyi ekintu kye bayita training kiralamu. Omuntu atayambala yunifoomu combat entuufu eba ku mutima gwe. Weegenderezanga nnyo omuntu alina amaanyi n'atagakozesa n'atakulaga nti ali ekyo. Muno tulinamu bwe gamba omusirikale atayambala yunifoomu sitegeeza lulimi lwa kisirikale nedda. Oyo gw'osanga ava e Bulaaya naye ng'atuula mu mmwe ne muli ekikomando ng'ali newto nga tabalaze maanyi. Oyo omugagga gw'osanga ng'ali lokki naye ng'akusinga buli kimu. N'obeera mu bbaala ne weeraga n'ogula emmeeza n'ozirinnyako n'okola otya naye nga ye alaga. Oyo omugagga gwe munnyonnyola abantu nti oyo yennyini wali naye nga bw'omusanga ye talina lanka gye yeewa. Abo abantu obatyanga nnyo, waliwo amaanyi mangi agali awo. Omulala omuwala ali expensive naye nga talina mulimu gw'akola naye ng'akulaga obulamu ayagala bwa bbeeyi, ayagala ebintu bya bbeeyi naye nga talina mulimu gw'akola. Brother, bw'oba olinamu ku budde si mu bubi, abakazi bangi mu nsi, noonya omuntu asobola okumanya ky'oli. Tomalanga obudde ng'omaintaininga omuntu gw'otasobola, kubanga bw'omumaintaininga ekyo ky'otasobola, omuntu ali expensive nga tasobola kwetuusaako ebyo byali expensive nabyo, ogenda kuliivinga bulamu bwa kumukolerera. Naye ne bw'onaakola n'okola ki, abantu tebakera ku makya ne bafuuka expensive nedda. Obulamu baba babuliivingamukko nga waliwo abalala ababumuteekamu. Kati ggwe bw'ojja n'omusanga ojja kulaba nti omuwala akali expensive naye biki biki, naye nga waliwo abalala babadde bamukwana ab'ebbeeyi okusinga ggwe ng'ebyo byamanyidde bye bamumanyiiza. Weewalenga nnyo omuntu atalina mulimu naye ng'ayagala obulamu bwa bbeeyi, asobola okukuzza ku zero. Ggwe mu kudda ku zero oba omumaintainingira mu bulamu bwa bbeeyi, ye abeera anyirira. Kati bwe mwekyawa yeekyangu nnyo okunoonya omulala amumaintaininga, kubanga already agenda kukyawagana nawe nga talabika bubi, obadde omuteekamu ssente ate kati zikuweddeko, banno kwe bajja okwongereza. Laba amaanyi g'abalala abasajja bye bagafunamu, weegendereze. Ekirala ye muntu omugezi atayogera. Eriyo abantu nga si boogezi, oli ng'omumanyi alina kino kye yalibadde ayogera ku eyo emboozi gye munyumye ekwatagana ku Amerika, n'ava e Bulaaya n'asigala ng'ali nito, n'atuula nammwe ku malwa ne munyumya emboozi biki ez'omupiira ng'aseka, naye nga ne ttiimu y'omupiira gy'ezannyira omupiira yabeerayo ne mu kisaawe abeerayo ne n'atawa amagezi gonna. Omuntu atawadde magezi ku kintu ky'amanyi ennyo mwegendereze nnyo, aba wa bulabe ddala, kubanga takoma kuwuliriza mmwe ebirowoozo bye muleeta, naye mwangu nnyo okukola ekintu ne kikuzza emabega. Tulinayo omulala omulwanyi atawooninga. Eriyo abantu bangi abali nayisi. Nze bwe nnyumya n'abantu ebiseera ebisinga, oli waba taludde nange asobola okummanyira nga bw'alaba. Bw'olwako nange ogenda obaako ekiti wonzisa, era ogenda okummanyira oluvannyuma oga siina nze siyomba na muntu, naye bw'ontunuulira naye oba tusobola okubeera easy gy'oli. Omuntu ali easy abantu bamunyooma nnyo, nolowooza fala, nolowooza ali awo muyungwe nga mu ndowooza yaffe enjogera y'abavubuka bw'eri. Naye si buli alina amaanyi nti agalaga. Actually amaanyi galabika nnyo ng'ogayina naye n'otagakozesa n'olaga omuntu. Nabeerako mu gym emyaka egiwera, gym y'ebikonde, nayingira nga ndi wa kibuli. Olwatuukayo Mu kifo kye tugamba nti oba punching bag yiino, nali manyi kwentandikira. Wuuyo omuntu mukube, kuba lwo nali ngiina. Namala wiiki singa 2 nga baŋŋamba kuba emipiira, ne bampa axolo, ne baŋŋamba tandika okukuba omupiira ogwo, nga buli wenkera ku makya nkuba mupiira. Ne ntabuka ne coach bubi nnyo, ne mugamba, "Ssebo, olina okunteeka ku bag wali, njagala ku bag, nja kukuba bantu, gwe ate onteeka eno ku gundi." Naŋŋamba, "Asi bwe tutyo tutandika. Omulwanyi yenna olina okutandika na temper, era bulijjo nkulinda wootandika okukyankalanira. Bw'oba tosobola kufuga busungu, tosobola tubeeramu." Omuntu yenna nga mulwanyi n'asigala ng'ali easy, omuntu yenna yenna nga bagambye oyo gundi, oyo mukubi, n'asigala ng'asekaaseka, omuntu aseka naye ng'okimanyi alinayo omutima omubi, muganda wange, nkusaba bw'oba ojjajja mpola andera sire nga nfundikira. Omuntu gw'okola ekintu n'atakunyega, n'asigala ng'asirise bw'ati, omanyi waliwo we tukola ebintu n'obeera ng'omanyi nti gundi tamanyi, naye omuntu gw'omanya nti gundi kati yategedde, gundi amanyi, n'atabako kyakola n'akuleka, omuntu oyo mwegendereze nnyo. Biseera ebisinga tuba n'obulamu obwa bulijjo, abantu tetumanya, tubabuukira bubuukizi. 90% abantu b'olaba bataliyakitinga nga waliwo ekibaddewo, omutima gwabwe guba mubi nnyo emirundi 5000 okusinga bano abayombayomba. Va ku bano b'okuba oluyi n'atabuka, va ku bano b'olumba enkya n'akulumba naye baaka, va ku bano b'ovuma n'akuddiza. Omuntu ataddiza ng'ate obusobozi abuyina, mwewale nnyo, mugende empola. Okwerinda si buti. Mabegako awo twali ne muzeeyi, twalina gye tuva, nenzigulawo oluggi lwa takisi. Takisi zaali zakulwanira, emmotoka yange yali efiiridde ku kkubo. Nenkwata oluggi maama wange ayingire. Kaboozi kano nsubira nakabanyumizaako dda. Nze ndi musajja muntu mukwata mpola nnyo, kwaba bammanyi ennyo, naye ndi musajja wa kibuli. Bw'oba oleese sipiidi, nsobola okukkakkanya. Livubuka ne liŋŋamba okutta oluggi malaya yeeyingire, naye nga gwagamba abaana abato n'okwagala abakazi abakulu, nga gwagamba mmange. Kakati nakyusaamu, kati ndi ku chapter. Saagala kunyumiza kye nakola, bwe mba nakyogerako dda, am sorry. Olwo olunaku mu mutima gwange nakati nkyalwejjusa. Omwana simanyi oba yawona, naye kyemmanyi, ne bw'aba yawona, teyaddamu kumanyira muntu yenna. Bw'aba yasigala mulamu, teyaddamu kumanyiira muntu. Mugende mpola ku muntu ali kaali balano. Mr Roni, olwokuba olaba aseka, brother, just tuli trained okuyita mu mbeera, naye togamba nga nze sibonaabonangako, togamba nga mbu ffe tuli easy. Ojja kujja omanyire nga bw'ogenda. Togamba nga nti tuli easy olwokuba ondaba nsekaaseka wano. Linda wendi kulaga kale entuufu woolitegeera. Mugende mpola, abantu balawo wano mwesundasunda, bamumanyi ne woosula. Kankubulire, nze ng'omuntu nina ekintu kyensinga okukkiririzaamu. Kyangu nnyo okunkuba, kyangu nnyo okunkuba ekikonde, kyangu nnyo okunkuba akataffaali, kyangu nnyo okunkuba buli kimu, naye bwe mba sifudde, kizibu nnyo okumpangula. Ne tuba twalwa, ne bwonkola ekintu mu January, nsobola okusasula nga wayisewo emyaka 10. Oyo yenze original badman. Mugende empola, mbalaba mujja wano ba motivational speaker bantama. Mujje empola, ojja kulaba akabasa. Bamu tetumanyi kwogera, tetumanyi kukola, naye bwe tukola tukolera ddala. Nze kizibu nnyo okukulumba ne batategeera nti walumbiddwa. Kyekinjawula ku balala bonna. Mujje empola, guno omwaka mulala.